Weewaawo nate era bebaffe abasalawo okubanga tukuwa emboozi za Buganda. Nze Edison Kyeswa ndi muzzukulu w'Amazige. Nogwene naye muzzukulu wa Gabunga. Abamu bagamba Gabunga, abamu balowooza ndi muzzukulu wa Kibuta Kyasooka Nankere. Lwaki oba ogamba Kibuta Kyasooka? Olwo teyali Kabaka? Oyo yali Mulangira mu Luseru lyo olwattonda Mwenva. Naye nga bwatyo n'abanga ye jjajja w'ekika ekya Nankere. Naye ate nze ebyekika kyange biwanvu nnyo nti ffe twali Balangira era mu mmamba zombi tugendayo bugenzi. Olina amakaka gundi? Anti zonna abamu kati bambuuze emmamba namakaka babeera bazzukulu baani? Namakaka be babeera bazzukulu ba Gabunga. Ate mmwe ab'emmamba kati ab'emmamba eya Nankere be bazzukulu ba Kibuta Kyasooka Nankere. Ate emmamba eya Gabunga? Anti eGabunga ye ya Namakaka, eya Nankere ye Kakoboza. Kakoboza ne Nankere eya Gabunga. Naye ate kati nze ffe tuli Balangira. Ffe tuva mu lulyo olwattonda, tuli bazzukulu b'amazuuku ttonda, mu lulyo olwafuga Buganda okutuusa ku Bemba Musota. Kati ffe emmamba zombi tusobola okugwayo. Kubanga tetulina mutaka kwabo ababiri gwe tuvaamu. Tuli bammamba ne tetuva mu Nankere. Nankere muganda wa jjajjange mugula entebe. Ate Gabunga ye yajja n'atumaamira ffe be yasangawo bannansi. Kati ab'emmamba mubeera bazzukulu ba Gabunga? Abamu bazzukulu ba Nankere. Naye kati nze nze Omulangira mu luse olwattonda. Kale galusoose tubijjamu Omulangira mu luse olwattonda. Galusoose tubijjamu Kibuta Kyasooka. Oli mu mmamba ya Gabunga? Ya Gabunga. Ya Nankere? Gabunga ndala, Nankere ndala. Nankere ye Namakaka? Nankere ye Kakoboza. Ye Kakoboza. Ate Namakaka ye Gabunga? Ye Gabunga. Nga yo eva Kenya. Bo baava Kenya baali Bajaluwo. Eyo gy'ovaamu? Aba Gabunga. Kati ate ffe tuli bannansangwawo, ffe tetulina gye twava. Kati mulina jjajja wammwe yaani obudde buno? Kati tugamba jjajja Gabunga. Naye ate nga bw'otaganjula ebyafaayo ebyo byogera birala. Mwere wa Kibuta Kyasooka. Kale tugende mu maaso ne Ssekabaka addako. Kati Kabaka akagulu tebukyereke gwe twayogeddeko, enju gwe twayogerako luli, enju yagituuma Kasajja kaali wano. Okujjukiza abantu nti akasajja kano akasajja katebukyereke kyekatukola kaali wano. Ye nyumba ye. Kasajja kaali wano. Tetusobola kumanya kati weeri. Byafaayo Abaganda baagana obbira. Tebaamwagala so tebaafaayo nnyo ebintu ebyo ebimu okubikuuma. Twandibadde ennyumba eyo tugirabako. Tugikuumirako byafaayo nti omusajja onafuletera amasaza 3. Nti ennyumba ye Kasajja kaali wano. Yiino ne tugendako ne tugikyala. N'ensonga nti kyeyakola kyali kyakola bwamusibiramu bbwa. Tuna gye tumujjukirako. Era bw'atyo ng'amaze okuttibwa, Omumbejjandege. Omumbejjandege yamwejjira mu budde. Omumbejja Nassolondege. Jjukira balaba Kabaka asooka aba Nassolo. Era nono yali Nassolo wa Buganda mu biseera ebyo. Kati Omumbejja ono Nassolo atuuza olukiiko ng'amaze okutta Kabaka. Bagamba nti kagulu tebukyereke nze mujjeewo. Atuuza Baganda be Mawanda ne Kikulwe. Be basigaddewo. Ne omulala Mawuba. N'abatuuza n'abagamba Kikulwe ye mukulu. Gwe tebatuwa Obwakabaka. Era bw'atyo Kikulwe ng'ajja ng'afuuka Kabaka. Bamukolako mikolo nga Kikulwe. Omwana wa Goloba owokubiri yasooka okufuga Kabaka Kikulwe afuga. Yali mutabani wa muganda wa Kagulu Tebukyereke. Kikulwe yali mutabani wa Ndawula nga muganda wa Kagulu Tebukyereke. Mutabani wa Ndawula, yes. Kikulwe muganda wa Kagulu Tebukyereke. Muganda we Kikulwe ajja. Kikulwe yali nga maama we yenna Kikulwe Namirembe. Ng'ono yali wa kika kyango. Nga yali Eddirango nga yali yamuzaala. Olwalinnya ku Buganda bw'ati, ku ntebe ya Buganda bw'ati, teyasooka okukola. Nassaawo ekiwendo eky'okutta abeddira ekika ky'enjovu. Jjukira ab'enjovu be bazaala Kagulu Tebukyereke, ate mwe mwali Katikkiro w'entambi. Ekikayagala kimalawo. Anti be baakola effujjo ku Buganda ne batta abantu bangi. Kati yali awuliranga byogamba nti awulira eddoboozi ly'abantu, ennyiika eri ku mitima gy'abantu ab'enjovu baatuyisa bubi.
n'agamba nange kambalageko jjukira naye yali yawonera watono ng'omumbejja Nasono Ndege ye yamutolosa naye yali agenda kutiba ab'enjovu awo bennyini. Kati bwe batyo n'asalawo okutta ab'enjovu era ne batta ab'enjovu okubula okumalawo ekika ky'enjovu okutuuka ab'enjovu bwe badduka n'obutaka bwabwe ne babuvaako ne bagenda ne beekweka mu kika ky'effumbe ne beekwekera ddala eyo paka ku mulembe gwa Kabaka Daudi Chwa bavuddeyo bali mu bafumbe ng'emyaka eyo gyonna teri ayogera nti wanjovu ajuke baba wange obutaka nga musiisirawo nnyawo kinga ekika nekati bwogenda mu bika emu ebyasiisira mu bitundu ebimu osobola kugamba kati wano bano beddira mpologoma osobola obala ennyumba nga 10 ziizo ekyo n'oba ogenze ku butaka wakati fe bwaffe bwe wano muyenje wano mu Busiro naye bwogendayo olaba bano wampini wali wampini abaliraanye embuga eyo abeera basinga bakika abakika okugeza ab'empologoma wali bwogenda mu Matuggomu amaka agasinga gonna g'abampologoma kubanga obutaka olusozi lwayo lwadda luli awo olusozi lwadda luli awo mu Matuggamu nnyini mu kibuga ky'e Matugga bwe muli olusozi lwadda ne balina ennaku abalina obutaka obuli mu kibuga wano kubanga entalo z'ettaka baddala olaba naffe abali eri mu byalo batutunda bizibu byereere so tuli mu Kikulwe kati Kikulwe atandika ekiwendo ekyo atta ab'enjovu era ab'enjovu mwekoneko bajjajja mwe baali bagezi ne badduka ne baddukako ne beekweka mu ffumbe era mwebaze nnyo ab'effumbe abaabataasa kati Kabaka Kikulwe bw'atuulako agenda okulaba nno ate ekikolwa kye ate abantu tebakisiimye n'alaba nga abantu ate baagala nnyo muganda we Mawanda era n'atega olukwe tigwe wadde eggwanga naye ate nsi tulina bba mu nfuga bwetyo abantu ate ng'alaba abantu baagala nnyo Mawanda kati ate n'ayagala okutta Mawanda n'atega olukwe ne bafuna n'afuna ennyumba ne baalirira olubugo naye nga wansi asimyeyo ekinnya nga mulimu amafumu ng'ayagala atuuze Mawanda okwo ebibozibozi batugamba abo basezi wansi waliyo amafumu mu ddiiro ebibozibozi biveeyo ng'ayagezaako okutega naye ne wabeerayo omusajja gwe bayita Mukka ow'obutiko eyawulira olukwe olwo n'agenda n'abagulizaako Mawanda agamba omulagira Mawanda nti muganda wo nno kyakufumbira takwagaliza oli awo naye muganda wo byakufumbira nno yonna agenda kutwala agenda kutta kati bw'akitegeera omanyi kye yazzaako kuwamba Mawanda n'awamba Kikulwe n'agamba kamugobe n'amugoba era n'amutta baluganda bano bonna be tulaba n'abatiŋŋana basatu era Kabaka bw'atyo Mawanda Kabaka Kikulwe n'agenda bw'atyo naye Kabaka Kikulwe ono alina ebyafaayo bagamba bassaabalangira abasinga bonna balondeddwa nnyo mu nju mu musaayi gwe mu Kikulwe omwo omusaayi gwa Kikulwe babadde nnyo ne bassaabalangira ba Buganda okulembeze nabo balimu omusaayi omukulembeze ne omukulembeze sibatwala ntebe ya waggulu ey'Obwakabaka naye nga omusaayi gwa bagamba obwa ssaabalangira era batugalese ate balowooza nti ku butaka bwa ku mbuga z'emituba egyoli olulangira egiva mu Kikulwe nga balowooza we wali watuula ekigango ky'obwa ssaabalangira anti nga buli kaseera Kabaka bayitawo bagenda okulaba bassaabalangira balowooze bava omwo bava mu Kabaka ono Kikulwe era ng'omu ku bassaabalangira asinga